بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah subhanahu wa ta'ala mu surati eno gye tugenda okusoma eyitibwa Quraish. Quraish kika ky'abantu Nabbi sallallahu alaihi wasallam mwe yava, nga bwe twaligambye nti Abaganda, nga bwe twaligambye nti Abanankole, Abasoga, Quraish, Abakuraishi. Abakuraishi abo Allah subhanahu wa ta'ala yabawa ekitiibwa ne babeera nga be bali awali Kaaba. Abakuraishi abo nga amawanga amalala gonna agasigadde gabawa ebitiibwa byabwe. Allah subhanahu wa ta'ala agamba liilafi Quraishin, kale ng'Abakuraishi bwe baamanyiira liilafi Quraishin, okusinziira ku kumanyiira kw'Abakuraishi. إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. Ilafihim kwe baamanyiira, okumanyiira kwabwe kwe baamanyiira rihlata shitaai wassaifi, eŋŋendo z'omu toggo, toggo bwe butiti, eŋŋendo z'omu toggo ezirimu empewo n'obunnyogovu, wassaifi ne beemanyiiza n'eŋŋendo ezaalingamu omusana omuyitirivu. Rihlata shitaai mu kiseera ekya shita, shita bwe butiti, mu kiseera ekya winter baamanyiiranga okugenda okusuubula e Yemen eno mu maserengeta. Kyokka ate mu kiseera ekya saif, ekya sama, nga omusana mungi, ate awo baagendanga Shaami. Ekintu ekyo nga baakimanyiira nti sizoni bw'ejja nga ya butiti bakka Yemen, sizoni bw'ejja nga ya sama, ya musana, nga bagenda Shaami. Baali basajja basuubuzi, naye nga n'ababbi abateega mu kkubo singa bamala babeera nga bategedde nti abo abayitawo bakinti Bakuraishi, abo bagambwe mumugende, ebika ebirala ne babitulugunya, naye bo nga Allah yabawa ekitiibwa tebatulugunyizibwa. Allah subhanahu wa ta'ala agamba liilafi Quraishin, okusinziira ng'Abakuraishi be beemanyiiza mu neemanyiiza yaabwe eri gye baalina rihlata shitaai wassaifi, nga balina eŋŋendo ze batambula mu winta ne mu sama, mu bunnyogovu ne mu bbugumu, nga bagenda okusuubula. فليعبدوا رب هذا البيت. Falyabudu, kale basaanidde na kino bakyemanyiize ekyokusinza rabba hatha albaiti, katonda w'enju eno, rabba hatha albaiti, katonda wa Kaaba eno. Kubanga bo baali bamanyi bya busuubuzi, nga mu sizoni bakimanyi nti sizoni eno tugenda kukola kino, sizoni eno tugenda kukola kino. Mu kusemberezaako bano baffe nga bw'omanyi nti tuli bakwasi ba nsenene, nga bw'onoogamba banno nti Bannayuganda nga bwe mwemanyiiza nti buli mu mwaka guno mulina okugenda mukwata ensenene, nakyo mukyemanyiize nga buli mwaka guno nga mulina okugenda okukola hijja, buli mwaka mweteekemu kino nga bwe mweteekamu kiri. Kati Allah subhanahu wataala agamba nti mu kusinziira ku Bakuraishi nga bwe baamanyiira ne beeteekamu ekyobusuubuzi, nga bamanyi nti buli mwaka bagenda eno, bagenda eno, bagenda eno, bagenda eno, falyabudu, bateekeddwa okweteekamu ensonga endala ey'okusinza rabba hatha albaiti, katonda nannyini nnyumba eno, nakyo kibeere nga kifuuse embeera yaabwe nga bweri embeera yaabwe mu busuubuzi, kubanga الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Allazi at'amahum, katonda nnyini nnyumba eno y'abaliisa. Ensi mwe bali temuliimu, tebalimaamu, ensi mwe bali temuli kasigwamu, nsi ya musenyu, kale ate balya banywa. Abakolera ekyo ye Allah rabba hatha albaiti, katonda nannyini nnyumba eno Kaaba. Bakiteeke mu puroguramu zaabwe nga bwe bakiteeka mu puroguramu zaabwe ekyobusuubuzi. Allazi at'amahum, Allah yo yabaliisa, min juin, n'abawonya enjala, so nga ensi gye balimu teriimu kirimwamu, wa amanahum min khawfi, ate n'abawonya n'okutya. Baba batambula mu makubo omwo ne bagamba nti ffe tuli Bakuraishi, teri abakuba ku mukono, wabula abalala bannammwe ate nga bo batuba batulugunya. Allah ekyo yakibakolera. Kale Allah subhanahu wa ta'ala abagamba muteeke mu bulamu bwammwe okumanyiira okusinza katonda nannyini nnyumba eno Kaaba, nga bwe mwateeka mu bulamu bwammwe okumanyiira okusuubula mu ngeri mu ngeri ez'emirundi ebiri, mu shita ne mu saif, mu toggo ne mu kyeya, ne mwemanyiiza embeera eyo, mukiteeka mu bulamu bwammwe, na kino mukiteeke mu bulamu bwammwe, mwemanyiize katonda okulambulanga ennyumba ye nga mumusinza, nga mumusinza olw'ensonga wammanga eno yabaliisa n'abawonya enjala ne mutafa njala, ate n'abawonya okutya, mutambula mu makubo nga muli safe.